okutendereza wamu naffe ab'Oluganda tugenda kweyongerayo okutendereza kwaffe n'oluyimba oluli ku nnamba 4 jangu gwe omwoyo kama mwebale nnyo okutendereza wamu naffe ab'Oluganda tugenda kweyongerayo okutendereza mwebale nnyo okutendereza wamu naffe ab'Oluganda tugenda kweyongerayo okutendereza kwaffe n'oluyimba oluli ku nnamba 4 jangu gwe omwoyo kama Oh,
Yesule lonage negoba okuvelo muti otule gamuze omale weyo vita
Bagara mtuegateko era mtusinza tuimbe theme song eri ku namba 124 egamba nti okoye nnyo. Abagaramu twegatteko era mu kusinza tuyimbe theme song eri ku namba 124 egamba nti okoye nnyo. Nebaza Katonda abukuumye gwe nange n'okutuusa leero nga tukyasobuka obulamu. Mu kiseera kino eno nja kubasaba tukwatire wamu Bayibuli zaffe mu kitabo kya Luka, ngenda kusoma essuula ey'ekkumi n'omwenda, ngenda kutandikira ku lunyiriri olusooka. Katusabe. Katonda waffe omulungi omwagalwa, tukwebaza olw'ebigambo bino eno by'otuwadde. Tukwebaza olw'ekigambo ky'ekirungi ekitukuvu Bayibuli okutulungamya n'okutukulembera mu byonna, ekizzaamu amaanyi abo abaweddemu essuubi. Kkiriza nga tujja gy'oli otukulembere mu byonna, Mukama Katonda,
kutuse mbuwa kwa kubwa katondo kuita mlinye dungi ya Kristo Yesu kumwafu. Amen. Basiwa niwe nyahu ate katolo mkisakuno kubaniliza hako mungede nja ulo nizawikira nawe nze umusumba flaka kumba na sinzira wano yebusega molivai kwa uweki yebusega. Njaga la kwebaza okuwe langa atikuli fenatu ulizikanya na kutusa mkisira echarero. Bible yegamba mu kitabo kya Luka 19. Bible yegamba ati awo Yesu natuuka mu kibuga Yeriko. N'ayitamu mu kibuga omwo mwalimu omusajja erinnya lye Zaakayo. Yali mukulu w'abawoza era mugagga nnyo. N'afuba okulaba Yesu naye n'atasobola. Ng'ali mu kibiina ky'abantu kubanga yali mumpi. Kyeyava adduka ne yeesooka ekibiina mu maaso n'alinnya omuti omusikamooli asobole okulaba Yesu ng'ayitawo. Yesu bwe yatuuka awo n'atunula waggulu n'amuyita nti Zaakayo yanguwa okke wansi kubanga olwaleero ŋŋenda kuba mugenyi wo mu maka go. Oluganda mpuliriza, bw'osoma ebigambo bino eno weewuunya enkola ya Katonda. Toyinza kulemwa kwewuunya enkola ya Katonda. Bayibuli etutegeeza bw'osoma ekitabo kya Luka mu ssuula ey'19 nti Yesu bwe yali ng'atambulatambula, Yesu bwe yali ng'ayitaayita mu kibuga ng'agenda okuddayo e Yerusaalemi n'asalawo ayitireko mu Yeriko. Yasalawo ayitireko mu Yeriko. Naye Yesu yalina ensonga enkulu eyamuleetera okuyitira mu ttwala eno erya Yeriko. Akabuga kaleeno kaali kakumpiko nga waayagadde atemeteme atuuke mu budde mu Yerusaalemi. Naye Yesu waabanga agenda, Bayibuli etugamba nti mu kibuga kino mwalimu abantu bangiko. Akabuga kano kaalimu abantu bangiko, naye njagala tusimbe essira mu Bayibuli omuntu gweyogerako nga Zaakayo. Omusajja ono mu kikula kye Bayibuli emulaga nti yali musajja mumpi. Era Bayibuli mu kikula ky'omusajja ono eraga nti yali mugagga kungwa kubanga yali alina byakozeewo mu bulamu bwe. Ebiseera bino eno ensi abantu nga tunoonya okuba obulungi bingi nnyo bye tukoze okwetuusaako obulungi. Abantu nga tunoonya okubaawo mu nsi era buli omu ekibuuzo kye yeebuuza mu mutima gwe, mbaddewo ntya mu bulamu buno? Nsigadde ntya nga wendi mu bulamu buno? Nga ntina obusobozi obwetuusaako ekyo kye neetaaga? Bw'ogenda mu masomero basituudenti bangi nnyo, abayizi bangi nnyo bafuba mu kaseera ak'ebibuuzo bwe kaba katuuse, ng'omulaba oli afuba mu ngeri yonna okulaba engeri gy'ayinza okuyitamu ng'afunye makisi ennungi. Mwana nga ogenda okwesanga ng'abamu beesiŋŋaanye nga beenyigidde mu kukoppa n'akoppa ebibuuzo kubanga ayagala okufuna grace ezimutwala ku ddaala eddala. Kujja kwesiŋŋaana ng'ensi buli omu alina engeri gy'akiyitamu mu ngeri ye, alina engeri gy'anoonyaamu okulaba ng'ayitawo. Singa ogenda mu nsi ate eya politics, abantu bangi nnyo ogenda okwesiŋŋaana n'obululu buno babusizza wano buli babusizza eri kubanga baagala okulabika nga bayitawo era nga babeera bawanguzi. Kale owooluganda nkutegeeza mu kiseera kino, ensi buli muntu anoonya engeri yonna gy'ayinza okubaawo. Abantu ng'anoonya omulimu mulimu ki oyinza okumusasula era gumuviiremu ensimbi ezo eziyinza okutuukiriza ebyo bye yeetaaga mu bulamu. Mulimu ki oyinza okumubeezaawo okuwanirira famire ye, okuwanirira n'abaana be, okulabika nga buli kimu kitambula bulungi? Njagala okutegeeza owooluganda mpuliriza, buli omu alina engeri gy'alafuubana okubeera ng'abeerawo mu bulamu. Naye mu kulafuubana kuno waliwo bye tulese bingi, waliwo bye twerabidde bingi ate biyinza okutuyamba okutuuka ku bigendererwa.
njagala okuzzaamu amaanyi olugana mpuliriza omukwano omwagalwa ndaba mu kiseera kino eno waliwo by'obadde olaba nga bye biyinza okukuwanguza waliwo by'obadde okola ng'olaba bye biyinza okwissaawo naye ogenda okwesiŋŋaana bambi nga n'olumu n'ensimbi tezivuddeeyo nga n'emirimu gye wafuna olumu giguddemu ensasagge weesiŋŋaanye oba oli awo nga bakugobye ne ku mulimu kale ebiseera ebisinga abayizi bw'aba afuba okulaba ng'ayitawo ng'agezaako okulaba engeri gy'ayinza okukoppamu kino nakiri kubanga anoonya makisi ennungi olumu bayinza n'okumukwata bambi ne bamugoba ku ssomero kale mu kunoonya buli omu engeri gy'ayinza okuyimirirawo mu nsi eno twesiŋŋaanye nga tukoze buli kimu nakiri ntagala okutegeeza mu biseera bino eno luka ati ku biseera bino ebya yesu kristo yesu kristo bw'aba atambula mu Yeriko zakayasi ayogerwako ng'omusajja yali omugagga naye abanyonyozi bayogera ne bagamba nti singa okigenderera ennyo ensimbi yali azikoze nga ziwera naye amakubo ge yali ayiseemu tegaali nga nnyo sitwiti kale tulafuubanya okulabika nga tuyitawo naye ng'amakubo tegaali sitwiti olwokuba ogenda okwesiŋŋaana nga n'ebizimbe bya yesu kristo mukama waffe tubisudde obanga tunoonya okubaawo mu nsi eno njagala okutegeeza bino byonna tubikoze naye tumaliriza nga betwetaaga tetubituuseeko tumaliriza nga tusigadde mu kulumwa tumaliriza nga tusigadde tetutegeera kiki kigenda mu maaso mu nsi eno owooluganda mpuliriza mu kiseera kino eno bayibuli etujuliza zakayasi omusajja yali asazeewo okukolera gavumenti y'e Roma era yali agiweereza bulungi kubanga palikuli ekunyonyola n'ekugamba nti ono yali muwooza era yali akola emirimu gye egy'obuwooza naye mu buwooza buno waliwo abantu be yali alumiza yali akaliza amaziga okubeera ng'atuuka ku bigendererwa by'ayagala okutuuka singa okigendera ojja kwesiŋŋaana ng'oli ne kapoloti akalwanira kapoloti akalwanira ogenda okulaba ayingidde mukamunne kubanga ayagala okugaziya naye tafuddeeyo ali gwayingiridde mu kiseera kino eno tuli mu nsi ejjudde emiranga n'okukaaba ng'abalala bakaaba ate abalala olaba nga banyingiriza bano okulabika nga babaawo bayibuli egamba zaakayo yali muzaale omujjuu yali muzaale omujjuu naye nga yasalawo okugenda okukola mu Roma era yali alina by'akozeewo bayibuli emunnyonnyola ng'omusajja omugagga bayibuli emunnyonnyola nga yali musajja alina by'atuuseeko eby'amaanyi mu by'ensimbi nga teyeetaaga kusabira nnyo naye njagala otwale kino owooluganda mpuliriza ensi eyinza okukulaba nga weekulaba naye katonda alina ekyenjawulo kyakulabamu yesu kristo yatunuulira zaakayo ng'omusajja ate katonda bayibuli kyeva egamba nti yesu kristo wabanga ayitaayita kyava asalawo okuyitirako mu Yeriko ekiseera kino eno olwaleero ng'ensi eri ku bunkenke ng'ensi ejjudde ebisoomooza ng'ensi tuli mu kovidi wano nawali ate batugudde tuddeyo omwaka ezi ate saawa bbiri tyate muveeyo ate batugudde bada ziddemu okutambula ate saawa busaawa ntyate kati mubiveeko njagala okutegeeza yesu afaayo ebyobulamu bwo mu kiseera kino eno ng'okaaba amaziga tobitegeera nambeeri gy'onaabaawo enkya oba luli oba olwaleero njagala okutegeeza nti yesu afaayo ebyobulamu bwo yesu kyava ayitirako mu Yeriko naye ekimpa amaanyi nekimpanguza byonna newankubadde zaakayasi yali ayina bino yali yeetuusizzaako buli kimu yeezuula nga yeetaaga yesu kristo mu bulamu bwe okukola ekyukakyuka weetaaga yesu kristo mu bulamu bwo akole ekyukakyuka waliwo bye weetaaga okutuukako eri yesu kristo bayibuli egamba zaakayo bwe yawulira nti yesu agenda okuyitako mu Yeriko mu kabuga gy'abeera teyasigala mabega kyava dduka asisinkana yesu simanyi magezi kigwosaze olaba nga osisinkana yesu simanyi awo otutte simanyi engeri kigyosazeemu okulaba nga osisinkana yesu mu mbeera efaananabwetyo
Walio subira tesiri zesina kubezao zesukumala na yogezo chizula ganasuki zimala walio subira tibuona wasa obulamu muna atereira na yogezo kuchizula katibu natereira walio subira tibuona asoma no mandikulizi zona ne pige chitina bichi bevina atereza obulamu go na yogezo chizula yera tibibala walio subira ebintu bingi nyo na yori necho wera bila okuteka mbulambo Yesu Kristo Zacchaeus yasura ngalina cha mbulambo yasura ngalina cha talina mbulambo kwe ni Yesu Kristo mkabu wafu buyasura chido mtitalina Yesu Kristo chafadu keni sede asikane Yesu alina kuita wo na tamula vye natuka asikane Yesu Kristo mkabu wafu njagalo kutekezo Uganda apuliza waliwo ekikyabula kwa mbulamu bwo waliwo ekitannaba kutuuka mbulamu bwo ono omusajja yali alina byekolidde ono omusajja yali talina nnyo kyabanja ono omusajja yali atambula ng'ensi ewulira ono omusajja newankubadde nti yali akyayibbwa olw'abamu naye yali alina ebintu byonna byeyeetaaga naye yakisuula nti bino byonna tebimala bw'otateekako Yesu Kristo njagala okutegeeza ooluganda mpuliriza by'olina tebigenda kumala bw'otateekako Yesu Kristo Bayibuli egamba nti Yesu Kristo mukama waffe akomawo era ajja mangu weetegedde okuliriira obulokozi Zacchaeus kyava yeeteekateeka yeeteekateeka mangu nnyo okulindira Yesu Kristo Bayibuli egamba nti Yesu bwe yali ng'atambula ng'atuuse wano ku luguudo kyava atunula ku muti waggulu omusikawooli n'alaba Zacchaeus nga musanyufu Yesu n'asumayiriga n'aseka Yesu n'asumayiriga simanyi wa ddala gye yajja linnya Zacchaeus kubanga omuwandiisi annyonnyola nti bwe yatuuka wano n'atunula waggulu n'alyoka amuyita nti Zacchaeus calm down kubanga leero ŋŋenda kulyako naawe mu nnyumba yo njagala okutegeeza owooluganda ampuliriza andaba mu kiseera kino Yesu akumanyi kubanga Katonda waffe ye yatutonda mu nsi eno Yesu amanyi ebikuteganya Yesu amanyi ebikumaze emirembe ebikukaabya ebikutawaanya akutunuulira ng'osibiddwa mu njagereza omubi akutunuulira ng'ogenda kufa ogenda kuggwaawo kubanga waliwo bye wasuubira naye tebyakola makulu obulamu bwo omuwandiisi agamba Zacchaeus yakizuula nga yeetaaga Kristo okubeera weetaaga Kristo okuzzaamu amaanyi weetaaga Kristo okusitula weetaaga okutambula ne Katonda weetaaga mu by'okola bikolere wamu ne Mukama kkiriza Mukama waffe Yesu Kristo akole naawe ne Mukama alyoka akuwa obulamu obutaggwaawo Katonda waffe akuwa omukisa katusabe Katonda waffe omwagalwa tweyanza tweyanzege olw'ebigambo ebirungi ebyo ekituufu kiri nti waliwo bingi bye tubadde tusuubira okuba ebyamaanyi ebibiri ebiyinza okutuyamba naye twezudde bwezuuzi nga tekimala twasuubira nti obaolyawo kunaaba kusoma kw'amaanyi twasuubira nti obaolyawo kunaaba kunoonya ssimbi wano na wali twasuubira nti obaolyawo kunaaba kugenda mu politics twasuubira nti obaolyawo kunaaba kuwasa bwe tunaafuna ababeezi olwo nga biwedde twesiŋŋaanye bwesiŋŋaanye nga tebimala twesiŋŋaanye bwesiŋŋaanye ng'embeera nkambwe twesiŋŋaanye bwesiŋŋaanye nga tutawaanyisibwa wano na wano naye Mukama tukusaba otuluŋŋamye okutegeera okw'amagezi
omusajja ono Zakkayo bwe yakizuula kyava asala amagezi okusemberera Yesu. Mu kiseera kino eno, ayi Katonda, twagala okusala amagezi okujja gy'oli, tukusaba otukkirize oyingire mu bulamu okole ebikulu Mukama Katonda, otuuse mu mpisa zaffe. Ebituteganya bingi, naye tukusaba obumalawo. Eri bye tukoze ebitali bya butuukirivu ku lw'erinnya lyo Mukama Katonda, tukusaba otusonyiwe. Beera wamu naffe, otulungamye mu kutegeera okw'amazima, amannya gaffe gawandiikwe mu kitabo eky'obulamu, kubanga bwe tusabye okuyita mu linnya ettuufu erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amen. Mukama gawe omukisa. Abaagalwa, mutwegatteko era mutusinza tuyimbe theme song eri ku nnamba 124 egamba nti okooye nnyo. Yeah.